Alleluia. Nsanyusa okubalaba ab'emikwano mwenna abaliko, nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waggulu mbalaba naye wano sibalaba, wansi mbalaba naye mbalengera naye sibalaba, mbalaba naye sibalengera. Bw'otuuka nkusaba oyite munno, bw'otuuka nkusaba oyite munno ajje wano. Mbaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwenna abaliwo. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye n'abatuusa kati nga mukyali balamu nga weemuli. Simanyi kiki ekiriwo wano, simanyi lwaki wano gundi tezitambula. Kamala okukikebera ndabe. Lwaki teweesonyiwa enviiri zange? What's wrong? Bw'otuuka nkusaba oyite munno. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye nga muli balamu. Abafunye ebizibu tubasaasira. Tuyina mwannyinaffe mu prayer warriors afiiriddwa brother we ate nga ye ali bweru, ali ku kyeyo. Maziga meereere naye bambi mukwano Julie, Mukama akugumye. Gwe wenna ng'ofiiriddwa omuntu wo olwaleero, kyensobola okugamba nti guma. Destination oli yaba atuuse mu destination. Awo ffenna we tulaga just olunaku lwa njawulo, obudde bwa njawulo, emyaka gya njawulo, but ffenna ly'ekkubo. So tetukaba nga abatalina ssuubi, tukaba nga tumanyi nti one day tujja kusisinkana again. So bambi Mukama abagumye mwenna abafiiriddwa. Okufa nnono, ffenna tulina okukiyitamu. So tubasaasira mwenna abafiiriddwa, tusaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abatugumize. Olwaleero ngenda kwogera ku busobozi obuli mu buli muntu mu Bible and politics. Buli muntu w'oli oyina obusobozi. Kati simanyi, ngenda kuwa ekitabo sikitaddeeko wano. Ngenda kuwa ekitabo kya Samwiri ekisooka essuula ey'ekkumi, nkuwe Samwiri ekisooka essuula ey'e16, zonna zisome, n'ebirala bingi tugenda byogera bwogezi. Tubitwale mu Bible and politics, tujja kuvaawo nga buli omu otegedde. Ne bw'oba oli mulema, ne bw'oba oli otya, ne bw'oba weewalula bwewaluzi ku ttaka, buli omu w'oli olinawo obusobozi. Mukama yakutonda ng'olinamu ekintu ekyama mundaayo ky'osobola okuyimirirako okugenda mu maaso. Ne ky'olaba ng'ekizibu kiyimirireko oggyemu ekinene. We tugenda okusoma leero gwe mutwe gw'obubaka bw'olwaleero. Nkugambye wandiika essuula 2 Samwiri ekisooka, 1 Samuel chapter 10 ne 1 Samuel chapter 16. Okusooka byonna nga sinaba kugenda mu bintu birala, nga sinaba kutandika, nnyina security alerts wano, nnyinawo politics, nnyinawo ne Bible. Njagala okwagaliza mwannyinaffe wano omulabi waffe ow'olulango birthday ye, naye leero birthday ye simanyi lwaki gundi ziganya otambula, I don't know, siziraba. Tumwagaliza birthday ye omukyala gwe bayita Sarah Becky. Sarah Becky Sera mukwano, happy birthday. Katonda omulungi ow'ekisa. Nammwe mwenna abaazaalibwa ku lunaku bwe ruti, Katonda omulungi ow'ekisa tumwebaziza olw'obulamu bwammwe, ate era abongere emyaka emirala mingi nnyo. Njagala okutumirako mwenna buli omu gy'ali, bannayuganda. Buli omu gy'ali ng'ondaba, naddala munnayuganda ng'oli Uganda n'oteekako ddatawo. Njagala okutumira abantu abavuzi b'omusenyu mu bitundu by'e Kabimbiri.
mwebale nnyo mwebalire ddala muli eyo mundaba muterako n'abalala mbatumidde nnyo mwenna Ebombo Kalule mwenna mbatumidde njagala okutumira omwami gwe bayita Mukwaya ow'eggangu bayitawo Kalidubi ku muzikiti Mama Yaya bana mwenna mbatumidde nnyo Lusiba Zavio wa Saluni nkutumidde oteramu abantu awo ne balaba bana mwenna mbatumidde mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu naye mbagamba mwagale nnyo ne Mukama mwagale nnyo Katonda atanaba kulokoka lokoka Mukama tumulindirire awatuufu awalindirwa nga Kabakuku bwagamba mu ssuula ey'okubiri nti namulindira awo awalindirwa. So mbagala nnyo mwenna abemutukula ku booda Uganda mwenna waliwo ne gwe baakima kuteekamu vidiyo zange n'akuŋŋaanya abantu aweerugala 99 ne mukima. So bambi mwenna mbatumidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama abanjagalire era Mukama abakole bulungi. Now mwenna abali Boston mutuyambe buyambi Kibuule yaleese mukazi we mulwadde. Kibuule atta abaffe ababaddusa bajjanjaba. Kibuule ebbanga lyamaze mu gavumenti baali bakuzimbye eddwaliro ki abe Boston musituke Kabuye Boston sebo nga bwe wakikola ku maama wa Bebekulu Kabuye Boston gwokimanyi nkusaba mwenna bannange musituke embeegayiridde oyo mukazi mumukomyewo bamujjanjabire emulago. Lwaki tebamujjanjabire emulago oba ku Mukono Health Center 4 Kibuule yaleese mukazi we mbeegayiridde mwenna musituke aba Twitter abaki abali ku ground musituke Kibuule ayoleyole mukazi we mbuno mukazi we ayina kansa. Mwawa Wameri obutwa alwale kansa nga mumulowooza mutya Wameri mwamulwaza kansa Wameri mu birwali wali apoocha mwamulwaziza kansa buli muntu kyanjo mwamulwaza kansa namwe ate mudduka oyo mukazi addeyo bamukalirire ku kyuma kyabwe ekya nuclear emulago baleeta oguma baba dominatingira oguma ogwa 1960 ddayo bakukaliririre ku kyuma kiri ekyatalagga omuntu bagenda okumukalirira agenda okuvako ng'obugundi bw'ekyuma bumufuumuukidde nga nabo buleese kansa mulala. Bannange Kibuule mu mukomyewo e Uganda ngenze mu security alerts si nyingi nnyo neyinga za makulu eggulu lwavu Museveni yalabye vidiyo yange n'ayita bonna abaabaddewo ku vidiyo bonna abaabadde mu meeting eri yagambye okutematema abeegiini abawa abeebugerere Kayunga bonna yabayise nabagamba kwaliko Museveni yennyini Kandiho Sali Musale Muhoozi Otafiire Rugunda Janet ne Kalangwa n'abalala bonna yabayise eggulu baatuuseyo ssaawa 3:30 n'ababuuza naye kummwani ayogera ebintu ne bamugamba muzeeyi gw'oliko ekizibu bonna bamaliriza nga buli omu akyekinze munne ne beekakasa nti bonna tekuli ayinza kwogera baabakomezaawo ku ssaawa 3:30 ne bababuuza naye kummwani Kalangwa gw'obyogera ani abyogera Kalangwa n'agamba ate ng'omwana yagambye bankube omuggo ku nsingo ate nze mbyogera ne bagamba Wamasi gwabyogera ani abyogera Lugunda gw'endugu ndugu oli omwana nduguwo n'agamba oyo mwana sina na namba yesima n'ababuuza naye ani abyogera bino ebintu ne bamaliriza nga bagambye bayanguwe baleeta omusawo akwate ebyokola ebiri mu State House bonna bagambye eno supernatural naye simanyi oba babiyimiriza oba tebabiyimiriza abeekayunga mubeere ng'eriiso liri liti njagala omukubire Kalangwa omuggo naye njagala omukubire Kalangwa omuggo bakole postmortem report nga terina kyeraga bagambe tumulaba nga akyebase ate tumulaba nga eyafudde. Gwe kasita batte ente ezo kasita bayokya amajaani kasita bayokya ebikajjo kasita battayo omuntu omu ne bamusuula ku kkubo kasita bayokyayo ennyumba emu ekayunga teri mulala Kalangwa ate n'ennamba ya Kalangwa bagimpadde enanga tannabakwata naye omuntu yaŋŋambye n'aŋŋamba wire tosoma nnamba y'enanga naye mpulira njagala gisoma waliwo omuntu eyaŋŋanye yaŋŋambye tugisoma
tosoma namba y'enanga bane wamma munzikirize nsome namba y'enanga obenja obaddi enanga bampadde namba ye bamwine bampadde namba ye ne kalangwa ne bamwine sinababba kubira ye nanga takwata mumpe ey'omuyambi w'enanga naye mukubiri bwe banaagaana nja kujja wano nzisome anti kati mujjukira omusajja gundi ono ow'okunnyanja afandika ki Katembeya yali yefudde Katembeya kati abantu bavuba ku byennyanja ne balyakulwa kubamu yagamba kati aba Sweden bantegeera batya kakati ate abeera ndani tewali kodi gy'atalina mu ssimu yalinga ASP asimuwire Bible and Politics ab'e India bakuba ab'e Southern Sudan ne bakuba ab'e Rwanda ne bakuba n'agamba n'ab'e Rwanda ate nje zibasomera mu bakubiri mubabuulire message zamwe mugambe kalangwa naye be yakalangwa yo ngisome yakalangwa yo lwaki sisome namba ya kalangwa bannange gundi obudde bugenze nja kugisoma nkya ahawulira Museveni yabayise bonna n'ababuuza bonna ne beekaza ng'ate mu bo mwe muli eyabimpadde naye sebo bonna beekazizza bonna ne beegaana ate nga ku bo kwe kuli eyabimpadde kati njagala akwateko omwa musala omutwe atajja kusembayo kusala oli kati bonna alina basala gwanaasembayo ye yabimpadde bonna basaleko emitwe bonna nga bwe babadde ate era be babimpadde wabula bagambye bino byokoola naye John nabagamba meeting eyalimu abasumba je nabagamba nti drone zange tezinnaba kugguka ulire ebyabaddeyo ne nkibaleetera mu summary ne mbagamba nti abasumba bategese okutandika crusade ziri ezedde ez'okutambula mu matawuni mu byalo bakampinga awo kati drone yatuuse ulira kiki kye bapulaninze ng'omwaka gwakatandika ogujja okutandika ne January bagenda kutandika okubuulira enjiri okwetoloola Uganda yonna abasumba abakirimu mulimu Bujingo mulimu Kayanja Kakande n'abasumba abalala bayina gurupu y'abazungu naye abo abazungu bagambola abamu ku bo bajja nga bakola sports betting abalala bizinensi zaabwe zifiridde Uganda olwa COVID-19 kati babazizza mu byanjiri mbuno bava bweru akakodi akakirimu kaakano bagenda kukampinganga mu kitundu nga bamalawo ennaku 2 ku 3 okusinziira ku bunene n'obungi bw'abantu nga babuulira enjiri era nga beebaza Katonda okutaasa Uganda COVID obutamugoya nnyo nga COVID bwagoyeza amawanga amalala era babuulira abantu mu njiri awo buli agenda okujja n'abazungu n'abaddugavu bonna nga bagamba bwe bati mu project eno mulimu okugamba okuweerera abaana simanyi oba banaabaweerera oba kiwaanyi naye nga kyemmanyi kiwaanyi balina biprojekiti by'okuweerera abaana projekiti z'okuyamba abakadde okubazimbira amayumba n'obuyambi obw'enjawulo olw'abazungu bali naye nga bonna nga bamaliriza beebaza Muhoozi Kayine bagenda kumaliriza nga beebaza Muhoozi Kayine Rugaba olw'okuteeka ssente mu njiri okutambuza enjiri okwetoloola ensi yonna okwetoloola Uganda yonna era bonna bagenda kuba nga mufuna obudde obw'okusabira Muhoozi Kayine Rugaba bannanga abantu abo bwe bajja mukwate emiggo ku kyalo mubakube musookere ku bazungu babazungu musooke mubakwate mubakube mubasaleko n'enviiri bwe batandika gwe kasita mulaba abantu abatandise okutambula mbu babuulira enjiri mu January musooke mubakwate mubakube bwe mumala okubakuba mubawe ne risiiti n'abasumba bennyini abaliko mubakube mubawe ne risiiti kati bw'omala oyiniboxing nze nkuwa ekirabo kyo kampeyini kampeyini za Muhoozi Kayine mizimu zitandise n'abalokole bagenda bitambuza Uganda yonna nga balimba okulabirira abantu okuweerera abaana okuzimba amasomero mujja kubaamu n'obujjanjabi buno obw'ekikungo mwenna mujje bagenda kuba amazzi ga Lwenzooli
wabulanga byonna beebaza Muhoozi kayina emizimu mbuno yabikoze temugeza ne mukkiriza ekintu ekyo mmwe mubakwate mubakube mubawe ne risiiti okumanya bazze nga bakyetegekedde bapulaninze nga kuliko okulya okunywa byonna byabwereere bonna abajja ku crusade mugenda kulya mugenda kunywa bagenda kubanga bagula ente nga batta ente nga baleeta omuceere wabeere nga waliwo okufumba nga kuliko ttiimu y'abazungu abazungu abo abamu basula buziga abalala basula kansanga already bali mu Uganda biri mu Uganda bibadde bikolera mu Uganda kati gundi yagize babiwadde ddiiru kutandika kumanipulatinga bannayuganda mbu Muhoozi ali mu kutambuza kigambo kya Katonda bwe mubalabako mubakube mubagambe ASP Asiimwe ye yatugamba ekyo nkimaze ngenze mu politics mwenna mwalabye Maureen Skin Care kyekyokudamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu tewerabira Maureen Skin Care namwerabidde kubanga nzize kanti ndiggwa bw'oba walabye amawulire g'eggulo bannayuganda kambabuulire tulina chance ey'okubbulula Uganda tutaase Uganda okusinziira weeraga bw'oba walabye amawulire g'eggulo nga walabye eggulire ly'eggulo bino ebintu batono tebajja na kubidiscussingako era tebajja bidiscussinga bwe baali maze eryo eggulire baataddewo eryazzeeko lyabadde lya poliisi nga Ochola asiima abapoliisi abawangudde emidaali kati yo yegenda okubeera debate ku mativi g'ewaka omuntu wa Uganda adde ku kipromote simanyi kiprotiiki kipuringente kiputegeyi be baawadde emmotoka be baawadde amayinja kakati nabo ba ASP Assistant Superintendent of Police kati ekyo kye bagenda bannange poliisi yeebale eggulire kkulu tebagenda discussingako eggulire kkulu lyabadde bwe riti embalirira y'omwaka ogujja bamaze dde okugifulumya wabula bagambye bwe bava mu gandalo ly'ennaku enkulu palamenti egenda kubiyitayitamu just buyisiisi ebikonfamingi eryo ly'eryabadde eggulire kkulu lyenjagala ntemeeteme ndibaleetere kati bagambye bwe bati bagambye nti egundi ejja bajeti ejja eya Uganda erinamu obuwumbi 4,300 Uganda bwegenda okukozesa obuwumbi 4,300 obuwumbi 4,300 sente ezisinga bazitadde mu kukuba ADF bagigireyo eggweewo bagisootinga eyeggweewo sente endala zigenze mu myoga sente endala zigenze mu parish model myoga parish model muwulidde ku ebyo byonna gwe munnayuganda kiki ekikukwatako ku ebyo byonna mwe bannayuganda bwe tutasituka kati gwe Sekadaama ne Kadaama naawe ali e Bungereza anti munnanga abo ab'Ebungereza si Bakadaama Bakadaama ffe tuli wano okumpimpi wano wala bannaye nammwe ab'omu Amerika mutujoozi Bungereza Canada abo sebo si Bakadaama era ekigambo Kadaama kituuka kyakomeno waffe kati naawe ali eyo kikukwatako esente zobadde mwe Bakadaama wamma ne Basekadaama babadde bakyakaaba nosindika sente ne bakusala emitwalo 3 ne bakusala emitwalo 2 kati ebyo biwero ezo tebakyazibala kakati bw'okola akakadde ogenda kuwa omusolo emitwalo 7 osigazaako 3 anti yagala kukola osigazaako 3 awo wonna tugenda tuukawo eryo ly'eryabadde eggulire ly'olunaku lyenjagala twogereko tugende ne mu kigambo kya Katonda kuba nnyino balitera solution mwe bwe muba mukyali awo omusajja yagambye sente ate sooka nno owulire embalirira y'eggwanga tayebwa chief whip
chief whip wa NRM ye yajogeredde Tayebwa Thomas Tayebwa ye yagituleetedde naye Thomas Tayebwa atuleetera atya embalirira y'eggwanga ya buwumbi emitwalo 4,300 yonna tukolera Museveni yonna sente zonna nga bagendo zitwala tekuliko ya munna Uganda zonna omusajja yakola bati yakera ku macha n'agenda kuba ADF nga tatugambye nga ne parliament tagigambye okitegedde era n'agamba tekyetaagisa parliament tugibulirako ki kati agambye embalirira yonna sente zisinga zonna zigenda Congo nabagamba nze nasooka okwogera ebintu bya Museveni agenda kuba Congo mwena ne mugamba mbunungudde eddalu nenjogera Congo nga tebannabana kukuba baali tebannaba kukuba komamboga nenjogera ebintu bya bomu ne bomu Congo genda owulirize video zange ne mugamba katabani ka katongole tekalina byakola katukuumirawo obukuumizi kati kiki ekiri Congo bomu temwaziraba kati omusajja agambye sente zonna zitwala Congo ali mu kulima nguudo Congo Myoga parish modo we bagendo teeka sente ze mwasooka okuteeka mu Myoga mpayo abantu basatu abafunye mu Myoga lwe mwaziteekamu ng'oli wano nga wafuna emyoga tubulire tetwagala kutulimba ne bwoba oli wa NUP tugambe nti bambi leero kyo ku ky'emyoga ekyo kyo nagufunye gwe tugambe nti no wagufunye nze nawagira Museveni n'atusuubiza entandikwa 96 mpayo abantu basatu abagaggawalira mu ntandikwa najja n'aleeta operation werese creation mpaye yagaggawalira mu werese creation najja aleeta ani omulala awo yasooka bonna bagaggawale n'amala n'akikyusa mu luzungu yasooka n'antandikwa najja n'agifuula najja n'abifuula kakati bifuuse Myoga naye yonna bateekayo sente ezo sente zibeera wa Sali Musale njagala ompeeyo omuntu nga wagaggawalira mu sente za Sali Musale wabula akusasula ku Siruwala yakwata abayimbi ba Uganda bonna n'abatwala tewaliyo n'omu afulumya kapya afulumya obupya yoyo yekka atagendangayo munnange olina okugenda olina okugenda n'olinda bali abagenda omusajja yabawa sente n'abajjamu obwongo tewakyali ayinza kukuba kayimba nkugambye yakuba kasukaali nenninda munno oli akube teri kyeyafulumya najja n'ogyakuba gundi bajja n'amagato gaabwe obwali buyulise ku migongo nenninda munno afulumye ti yadde neŋŋamba ndowooza ajja kati aleese entebe enzibe munne tannaba kufulumya wabula yagenda n'eggulu n'agenda asoma baaso yafuna certificate mu music economy wabula bannange enzijukira babakwata ne certificate bwe bati eno certificate ya music economy tusomye music economy era tugenda kukola sente mu music era tusomye oli ready okukusiba nga oyogedde ku bulandi n'olwaleero tebalinayo yadde akapya ate agenda ggulu yafulumya ezo sente zonna ezaali ez'entandikwa zonna baziwa Sali Musale kakati bagambye budget eyo empanvu bweti erinnye bwetu bagambye bwe bati bagambye budget erinnye bagambye bwe bati evudde ebbanja lya Uganda eribadde litubanjibwa gibadde emitwalo 5,700 obuwumbi emitwalo 5,700 kakati erinnye negenda ku mitwalo 69 obuwumbi emitwalo 69 naye ezo sente zatuukawo nga mutukolera ki naye njagala nkutemeretemere bino ebintu obiwulire wulira Tayebwa wa NRM ye yabitugambye nga bikulirwa omuteesiteesi ateekerateekera minisita omubeezi ateekerateekera ebyensimbi omwami bamuyita Henry Musaasizi
bonna baludda olu njagala ekyo mukijjukire bonna baludda lumu bagambye ssente zigenda kugenda mu myoga zigenda kugenda mu parish modo zigende Congo then zigende ne mu basomesa aba sciences naye mumanyi ekiri mu basomesa aba sciences mujjukira nga Museveni yakwata natta Makerere University n'akwata n'azimba university embalala n'agamba eyo yajawuddeko ya sciences ne batandika okumma abantu course za sciences nga bayisaawo baabwe mumanyi abantu abo be baagala okuwa ssente za sciences mubamanyi mujjukira nga basooka kutta Makerere ne bagijjako sciences ne babanga ne beeplaningiro abaana baabwe okubateeka mu sciences bakwata ssente zonna baziteeke mu sciences bona Museveni wasoma sciences oyina science gy'omanyi nange nayita sciences nange gwe tofaayo kunaziyita ntya Museveni wasoma sciences Museveni jangu wano nkubuuza ekibuuzo kya science tulabo banga onokiddamu mukazi oyo yasoma sciences mufuna omusala gwa ssente mmeka mwe musinze okubba eggwanga olaba nga budget yonna bagikutte yonna bagisulikidde eri Munnayuganda toyina wooli bo be bagirimu era ajogeera yetayebwa ono naye simmanyi yo Henry Musaasizi era weeyo tebakulimba ne bwe yabadde ayogera Oluganda n'Oluzungu wamuwulidde nga si waawano weeri naye bantu mmwe mwasoma ki abakutte eggwanga mu buli kintu mmwe mwasoma ki nkugambye yakwata Makerere University n'agitta kati omuntu okugamba obugambi nti munnaye nzize njagala mulimu era nsomedde ku Makerere University ogenderawo mu bulango bw'abakama baffe Makerere University ekyali university gye baleeta military nekwata abaana awo we batadde ssente zammwe naye sooka gw'owulire ki kye basuubira batemyetemye budget ne bagamba bwe bati mu musolo basuubiramu obuwumbi 2,255 era minisita n'agamba bw'ati oyo omubeezi n'agamba okusinziira bwendaba economy kati nga tuvudde mu covid tutandise ate okuddemu okusolooza ennyingi ennyo okusinga ku ziri ze tubadde tufuna era tulaba nga ground epromisinga omwaka ogujja tugenda kusolooza tulina okuhiitinga target eno naye gavumenti ya Uganda tekola teyina business wabula egamba mwe bannayuganda omwaka ogwo gumu ebaagalamu obuwumbi 2,255 mwebyo obuwumbi era agambye bagenda kwongeza kusolooza bannayuganda kati kye nakugambye gwe Kadaama abadde akabambu nno ku kakadde obadde ofisaako 7 kati ku kakadde ogenda sigazaawo 3 bagambye bwe bati okwewola ebweru w'eggwanga tusuubirayo obuwumbi 5,000 obuwumbi 5,507 okwewola munda mu ggwanga obuwumbi 2,800 abagabi b'obuyambi obuwumbi 1,209 local government basuubirayo obuwumbi 2,012 ne bagamba bwe bati mu mafuta tetusuubiramu yadde 10 amafuta ge tuyinvestinzeemu ssente empitirivu ge baali batugambye nti bagenda kugasima 2011 2016 2018 22 bagambye ate g'amafuta tetulinamu yadde nga Museveni yagambye Tanzania bino ebintu nabikolera wano kubanga barelatives bange bonna bali wano Tanzania Uganda ffe tulinako katono ekinene kyonna kyabarelative bange abali wano Tanzania mujjukira nga Museveni akyogera bagambye amafuta tekuli mu bye boogedde balinayo akabizinensi kamu bulijjo ke batuwaanira nnyonyi Bombardier tebajogeddeeko nti neeyingizaayo akasente Bombardier ya Uganda ffenna tulinamu omugabo gumu igwe jajjaawo inze Ebeni Muzeeyi Katongole omugabo ogwo mu migabo gyonna Uganda etakola zine sente egenda zijja mu bannayuganda musituke wano we tulaga muwedde
muwedde bagambye ebbanja lirinnye ne liva ku buwumbi 5,700 ne bugenda ku 6,69 ne bagamba bwe bati ekitukoze obubi esente zonna zino zigenda mu misaala emisaala mingi nnyo n'okuddukanya ministries administration ne salaries ezisinga okutwala emisaala mujjukira nga mbagamba ekintu ekyo bammemba ba palamenti 5,790 mu miliyoni batuyamba ki ababaka ba palamenti Museveni ye buli lwe wabeera wamuwakanya nga ye agaziya olujjuliro ate eyo opposition ebaddewo byebadde eyagala omusajja w'ekayunga yagenze n'alayira naye yamukwasizza entebe yamugambye this is not a business as usual opposition abaliwo muganda wange bakaluba gwe wababba this is not a business as usual fayiro ziizo nze ntemye eno si opposition eri gy'obadde omanyi omusajja yakyogedde yakigambye oyo muwonge w'ekayunga ne mugamba si byebiri ebyaluli eno opposition ate yo yabadde yabalagiddeko dda bwereere yo neefuluma n'amugamba nakugambye no opposition ndala Museveni abadde ejjanga agaziya n'otuwa bammemba ba palamenti 5,000 tugenda mu bammemba ba palamenti 600 naye nga batuyamba ki olyoka otunyumize kati mbwe sente zigenda mu misaala Eggombolola district ebeereeta ne RDC nebeera ne DISO nebeera ne GISO nebeera ne DPC erina regional police commander bonna bakola omulimu gumu kukuumira Museveni mu buyinza mbunna emisaala bannayuganda lwaki tetusituka ne tujjako Museveni mumanyi nti Museveni atujogera ku sente zaffe mumanyi nti Museveni atujogera ku byaffe kati sente zonna budget yonna kati agitutte tebannabagiyisa naye yo yagitutte dda tekuliko kulima luguudo tekuliko kuzimba ddwaliro tekuliko kuleeta mazzi mayonjo mu kitundu kyonna wabula kuliko kuba ADF tayebwa yagambye bwati twagala tusooke tusortinge ADF tayebwa tokimanyi nti Museveni ye ADF mbuna baatukuba bomu tayebwa tokimanyi nti Museveni ye yatega bomu nze ali eno nga nakimanya nga bukyali nti Museveni agenda kutega bomu ku palamenti n'agitegawo nakijjawo eiza mu nkwate ndi wa ADF oba mu ngambe nzije mbannyonnyole wawe nabijja babiteeseza mu State House nenze ne mbagamba bagenda bakuba bomu ne bakuba ekkomanva wabula tayebwa atugamba zine sente Museveni yatukuba bomu ate n'atuggyako sente zaffe akole kuba bomu mulabi bannayuganda bwe tutasituka kujjako Museveni mmwe waliwo kye banyita street battle tukwate tutambule tugende tulwane ne Museveni abantu abajje nga bafa okuva mu mwaka gwa 2006 kubanga buli obululu obweri kale 9 akoze nakali wakati teyakabba nze nakabba nabbo obwase mwogerere bubiri ako teyakabba awo neetumiikiriza 2 naye 2016 2016 ne 2021 abantu abaafa oluvannyuma lw'eri ebbanga senga twagenda ku street ne tufa lumu tebandiweze bantu abo Muzata senga waali Sipriano senga waali Kasirye Gwanga senga waali amushuwa ko abo bote bandifudde Anas Kalisa senga waali abantu tetwali kati buli lwe tunaatuulanga atwetegekera buli myaka 5 akimanyi nti bwe yemiduli 8 ku 10 bajja kukakana saate senga tusituka lumu na bakinana ne tumujjako Uganda nefuna emirembe muleka mbabuulire bane ekintu ky'okusaba gundi emitwe kigenze wala abantu bayongeddeko sente ne bagamba sijja byogera ne bagamba kati omutwe gwa Kayihura gutuuse mu $5,000 ejja dola sinje Uganda omuntu asobola okukwata omwana we n'amuwaayo mbuno bamugambye basalako omwana w'omuntu omutwe mbuno simanyi mbuno babagambye oba $15,000 kati ogwa Kayihura gugenze mu $2,000 egi ogwa Kandiho guli mu egi egyo gyasibaganye
omuduli gwa nabagambe sigenda byogera ebyo ebintu era sibyogedde ogwa Kayine Lugabo baggo guli mu mitwalo kati obange 3 kitundu ogungote bagunde ogote guli expensive kuba nyini gwafuka mu mpale ogote bagwagala nnyo nembuuza mmwe abeeyo esente muri awo mwonoona nnyo noone nti naffe batuguze ku mitwe gyabwe nga nabo bwe batunda ejaffe ogwa lwabwoga ate ogwo gondooza guli mu mitwalo 10 kuba atunda ebibumba byaffe ani asobola okikola mmuwe namba nze sibyogedde nkuwe namba y'omuntu agigira gwe kasito tuleetera omutwe n'ogutwaga nti guuguno egi ejja ddoola bantu mmwe temuddamu kuyisa bintu ebyo wano mbabuulira wulira senga tusituka ne tugenda ne tuwana ne Museveni banaye kambabuulire mulaba abaddugavu balwaniridde rights zaabwe mu America nawa nga tebalina mmundu era tebattangayo muzungu n'ogu okujjako mu byokwekalakaasa awo ne balinnya mulinnye bwe bati ng'ate ye yabayingiddemu naye bafunye rights zaabwe baba recognizinga batuuse n'okubafuga Joan Egindi mu America naye nga balwanyisa mirembe naye nga balwanira mu nsi etali yaabwe bannayuganda tulemeddwa okulwanira ewaffe abaddugavu balwanidde mu nsi ezitali zaabwe ne bawangula Okocha yagamba bw'ati Okocha yagamba ebiseera we twazannyira emipiira gino abazungu baali batusosola neŋŋamba nze sigenda kuyomba nabo ng'olukwata omupiira nga bakulaga omubogoya nga bakaabanga enkima mbuno ndi nkima nange ne mbalaga obusosoze ntuwakola otya bwe nafuna omupiira gwange sikkiriza muzungu gukoonako balaga alina bwe yabasala n'abakuŋŋaanya buli muzungu n'atomera munne ng'ate yooke kyavuddewo gyejyoko kyanavaawo ne batomeragana kipa najja kipa n'ayitawo n'aguteeba ne bamubuuza banno wali obalanga kibusosoze baatusosola okuva lwe nabasala tebaddamu kumpita nkima bakakasa nti ndi muntu osobola okukozesa ekintu ky'olinawo ekitono ekyo bannange ne twerwanako tulemerera tutya okwerwanako ewaka ewaffe nga Kibuule addusa okugenda mu America okutwala mukazi we waliwo abaddugavu abayimirira mu America ne bawaayo obulamu bwabwe Kibuule gyaddukidde wabula ye Kibuule bw'abeera e Uganda awulira tasobola kuva mu State House kubanga Kayine Lugaba bw'amala okulya n'abiwandulamu n'ayita Kibuule jangono ne bino Kibuule n'agenda abiryamu mbu naye muganda we oba bituufu nawulirako awo nga boogera mu meeting naye olw'okuba tamanyiddwa era alya muhoozi byaliddemu mmwe kambabuulire buli muntu atuula mu tenti ya NRM oba mu kumanya oba mu butamanya mulabe wa ggwanga bannayuganda lwaki tetusituka ne tugenda ku street Museveni n'atuttamu 10 naye ne tumuggyako bwe tujja mu bungi n'abagambye bwe tujja mu bungi tusobola okuminimizinga casualties nga twazze mu bungi tusobola obutafuna bisago nga bye twafuna juzi mu gundi mu Luwuuka abaana bakikola Uganda yonna naye nga si kikwafu bulungi wali naye mmwe nga twayise ku street n'abalema tubaleete ab'obugaali abalema omanyi abalema balina amaanyi leero nzize kubabuulira ku maanyi buli muntu gayina naye gwe wali olabyeko omanyi gwe omusajja ayinza okubanga mukambwe awaka ng'akuba omukazi era ng'olumulabako bwe nga taata olukumawo waka bw'ati buli omu nga n'enkoko zikimanya nti nno taata akomyewo naye waliwo we bamufunziza sijja kuyogerawo maama alina lwasobola omumufunza awaka taata n'agamba naye kakati ate kati empisa embi zaaki buli muntu alina amaanyi waliwo buli muntu alina amaanyi n'amubuuza ojjukira lwe wankubye ajjukira bwe wanvumidde mu baana kati nange nkulina walolabyeko taata nga bamuwa emmere enkalu okutalinva negamba naye ate kakati ate lumondo omwereri namugamba
buli muntu ayina waayina amaanyi. Lwaki bannayuganda tetutunda? Lwaki tufokasinga nnyo ku bye tutasobola kukola? Lwaki tetufokasinga ku bye tusobola okukola? Baneekamba buli tugenda kuwa Museveni, ulira Museveni tugenda kumuwa obuwumbi emitwalo 4,500 zonna zikola ku Museveni. Museveni yatukuba bomu. Kati atagamba essente ezisinga zonna zigenda mu kulwanyisa bomu. Nga nabagamba mujjukira nga mbagamba nti mujjukira we tubadde ng'ebibomu ebikadde nga bibomu ebikadde bikuba abantu. Saabagamba nti bagenda bijja kaweweeta. Saabagamba nti bagambye biyimirire biri luddawa. Bibomu ebikadde biri luddawa. Oli abadde awolodinga abaana baleese ekintu kati abadde akyolodinga kimukubye n'ebyenda babinoonya ebimu babirengera ku muti waggulu naye abaana mulekerawo okulondalonda. Abaana ne bagamba waliwo omusajja akireese n'akiteeka wali ife ne tukireeta. Abaana mulekerawo okugenda mu nnimiro ne mulonda bye mutamanyi. Kati nga tebabironda. Kati nga tebabironda biri luddawa. Saabagamba nti n'ebibomu ebikadde bijja. Kati biriwa? Museveni n'atukuba bomu. Ate najja no na budget. Sebe y'okumalawo bomu. Mbu ADF yatukuba ddi? ADF mujagazaaki. Lwaki temuva? Taye bw'oyinza okumbulirayo wa ADF. Waliwo omwana omu yagambye natunuulidde enanga ng'agamba mbu waliwo akabinja k'abayeekera akasimanyi Commonwealth of Coalition United Change of Forces. Mbu kali awo mu kitoogo. N'agamba natunuulidde enanga ne mulabira ddala nga alabika talabanga kumuyeekera. Tamanyi kigambo omuyekera kuba omuntu gwe yatulaze oli murasita. Kwegamba ye Museveni enanga agezaako kutulaga buli murasita kubanga rasta man. Kati buli murasita asula mu kitoogo. Ekyo kye balaze buli ayina ebiviiri genda obisaleko mbabuulire. Omwana yagambye natunuulidde enanga nga nnyonnyola omuyeekera nendabira ddala nti enanga tamanyi muyeekera. Kiringa omuntu bw'anaakugamba nti nsanze empungu ng'erina amagulu mawanvu ng'ate erina emikono ebadde etambula nga yeetisse ekintu ku mutwe naye ng'etambuza bigere. Oyo muntu empungu gy'aba nnyonnyola abatagimanyi. Ekyo abatannyonnyola mpungu. Omwana yagambye natunuulidde enanga ne mulabira ddala nga tamanyi kigambo kiyitibwa muyeekera. Lwaki Museveni amala otukuba bomu ze ate najja anoona gundi? Bannayuganda lwaki tetuyika? Muleka mbabuulire. Jjo nabawadde amagezi nabagambye abantu abagenda ku street tebagenda kujjako tebava waka nga bagenze kujjako gavumenti. Ab'e Sudan bakola bwe bati. Oyongeza kubusi taata oyongeza kubusi kati ya 110. Kati kubusi ya 110 taata nti kuba yali egula 10 bibeeramu bichapati 10 nusu 10. Bashiri n'agamba bannaye kulwa economy mujja kuleeta 10 bibeeramu ebintu bichapati bibeeramu ebintu 10. Abasudani ne bagamba wangi nti ate mwe temwagala gundi government iki services nyongeddemu 10. Beeyuwa ku kkubo nga balwanyisa 10. Yagenda okulaba nga byaddala n'agamba okay mbadde nsaaga naye obaba naye lwaki Abasudani mwe temusaagako kale muddeeyo ewaka 10 nkijjeeko ezeeyo ku 10 ne bamugamba kati gwe oba ovaako 10 kirekeeko gwe oba ovaako gwe aba avaako n'abagamba okay kakati egenze ku Lwenda mbagiddemu 10 ekirala egenze ku Lwenda ne bamugamba nedda gwe aba avaako. N'agamba kale ku Lunaana ne bamugamba Bashiri vaako ne bamujjako. Mwe bannayuganda mukole bwe muti organize yourself. Museveni bwe tuyingira omwaka ogujja ne gutuuka nga 5 nga tannaba kuvaako nga 5 tugenda atuwe Seggirinya. Kuba kati Museveni asibira ki Seggirinya? Anti Seggirinya akomawo nga 5 tugende e Kampala tugende mu kooti. Oyo omulamuzi simanyi nabiki naye bannange mwe kambabulire ebbanga lye munaakoma abo abalamuzi bonna bamenyi b'amateeka. Seggirinya yimirira ku Zoom owemule omulamuzi oyo muvuma muwemule abo bonna baguunizi. Gwe muwemule bw'omala ojje ngenda kukwegayirirako ewa Katonda akusonyiwe. Mukama Seggirinya musonyiwe. Yakikoze takimanyi.
abantu bwabo bonna ebyo bye tudda mu koti. Yes my lord, yes my lord. Era babakwatidde Kayunga bakutte 197 babatutte mu koti bamusimbye mu maaso g'omulamuzi abasindisa ekitalya. Abo bonna baguunizi ba NRM yimirira mu kooti mubawe mulebulwe bakuleta anti kati Segirinya bakoze emirembe bavaayo mu komera. Segirinya senga watandikiraho n'owemula abali n'ovuma abantu abo ani Sitera Nyanzi yabawemula paka lwe baamuta. Omulamuzi yagamba ono omukazi yasooka ddeyo ewaka atuule tukuyo okutuwemula mu kooti. Muvume abantu abo muvume guti atusibira abaana baffe bakolaki. Abo Museveni yateeka bakifeesi mu institutions ezirina okubeera respected. O respecting a institution naye ng'ate efugibwa babbi. Winyidolo yabba mulamuzi munne fayiro. Winyidolo kati bw'otawemula Winyidolo oliba oliwemulaani bagenda kugamba pasita takyawulira njiri kati ate ya pasita ya Simusi. Buli lwe tunaabeera nga turespecting abantu abali mu institutions zaffe tuzeezimbire n'abantu abali respectable. Kiri ekintu kyafa bwe bakugamba okutabula amata ne bakuwa sukaali n'oteekamu omunnyo amata gaba gafudde. Test yageefa n'amata gafa. Amata tegatabula munnyo. Omunnyo tegutabula mata. Omunnyo Museveni yaddira amata n'agateekamu omunnyo gonna gaafa. Lwaki tetugayiwa? Omukazi Prime Minister yagambye bw'ati. Naye bannange ku kye nalabye Kayunga yenna yazaayi n'ebbeere bweri liringa enkota ya ffene atuula yina n'atuutiira. Bannange nnyina ekintu kye ndabye. Sireetangako kiteeswa mu Parliament, sireetangako tteeka. Kati ngenda kuleeta etteeka. Mu by-elections omuntu tasala genda walala kubanga batambuza ne COVID. Ekyo Nabbanja yatudde n'alowooza abantu basobola okuva eno ne bagenda eri ne bagenda baabye ennyimbe. Basobola okuva eno ne bagenda eri ne bakuba endongo. Wabula by-election ezo zo bazitekeko etteeka ng'okusinziira ku kye yalabye Kayunga. Naye bannange muyina emitwe. Oyo omukazi abasajja bakwata amata ne bagatabulamu omunnyo. Mu bintu ebirala byonna abantu bakkirizibwa okuva e Kampala ne bagenda e Kayunga. Naye kati mu elections tewali muntu kutambuza COVID akwata mu byabufuzi okusinziira ku Nabbanja. Naye Nabbanja bw'obadde olowooza ekintu ekyo wasoose n'olowoozako nti abaana bo n'abazzukulu bagenda kisangawo. Bagambe nti maama ye yayogera kino. Era n'akkakasiriza ddala Honorable Sseggona yagamba bannange kino kye twaguddeko. Nabbanja tasaana yadde okukuuma oluzzi. Naye tugume kubanga kati yaliwo mubadde mwagala bawaani. Mulabira ddala Sseggona asobola okubeera Prime Minister mu kintu kino. Mubadde mwagala bawe Sseggona n'engamba naye ate Sseggona leka. N'agamba kituufu. Nabbanja tasaana yadde okukuuma oluzzi naye yaliwo kati. Yaliwo. Nabbanja yagambye ekikwatagana ku by-elections ab'Emityana bakyesootingire. Tewali kusala mbunze nva mubende oluguudo bagenda Duggala. Era wajja kuba tewakyali mmotoka ziva Fort kuyita mu Mityana kujja Kampala. By-election esooka kuggwa kubanga COVID mungi. Mulaba we tulaga. Ekyo kiraga obusiru bwe balina, kiraga obutaba na ideas, kiraga okutya kwe balina. Naye ebyo byonna tetusobola biraba. Ffe twetuddeko buli lwe twetunuulira twerabamu okulemererwa. Batandise dde okutudayivatinga Senninde yagambye bw'ati. Era kati tusuubira ebifo 56,785 mu kulonda kwa 2026 era NRM tutandise okwetegeka. Omanyi keyogeza obubbi obujjudde akakazi ako. Tutandise okwetegeka munnange. NRM tutandike nga bukyali. Ekyabadde Kayunga kyatuyigiriza bannange. 2026 mumutwetera ssaawa zino ng'abasawo bali ku street tebalina ssente. Abaana baffe batudde waka mutubulira 2026. Amasomero gagudde gazimbyemu ebiswa. Mukutte ssente za Uganda ne muzimba amasomero e Tanzania.
enguudo zaffe zirimu ebinnya mukuta sente ne mugenda mukola enguudo z'ekkongo naye bannayuganda tetusobola kujjako basajja abo nkugambye tetukeera ku makya kugenda kujjako gavumenti tugende tusooke tunone Sseggirinya bwe tumala okufuna Sseggirinya tetudda waka kuba tuba tuliwo mu bungi nga tebakyatujjawo kati Museveni gwe aba agenda tetusobola kujjayo Sseggirinya ne watabaawo agenda mu kifo kya Sseggirinya w'abadde bwe tumala okujjayo Sseggirinya Museveni tumugjeyo tumuteekeyo kisobokera ddala lwakuba ffe tutunuulira nnyo obunafu waffe kati ngenze mu Bayibuli kankubuulire mu butono bwo mu bunene bwo mu bunafu bwo mu bunaku bwo mu bwavu bwo olina amaanyi waliwo w'olina amaanyi waliwo w'olina obusobozi bw'oba olina amaanyi nga naawe weeraba nti n'olina amaanyi nga ddala olina amaanyi Mukama yeebazibwe nga naawe bwe weetunuulira bw'oti olina ky'ogamba nti naye wabula kino kyo Mukama kino kyo yakikola nga naawe okiwulira awo tebakuggyaawo gundi yagamba yali Catherine Kusaasira nga tannaba kufa kugwa ddalu yagamba nga bw'ati buli bwe yayimbiranga bwe waba wansinga akabi najja wano obukadde 3 n'enkola ya takisi agikoowa mujje ne bajja bonna ne babagamba mwenna abasinze n'abulya naye waliwo olumu omukazi yamusinga omukazi yali Kavumba baali Kavumba omukazi yajja ng'aliko lukululana Catherine olwamutunako n'agamba aziridde maama mitwalo 3 omukazi n'azirya waliwo omuntu kye weewulira nti kino kyo nze mbasinze ekyo kirala naye njagala kwogera ku kiri ky'olabanga ekitalina nakyo kirimu amaanyi byombi kambyogereko Mukama yatuuka okufukako nga Isirayiri egambye eyagala kabaka ekooyo okufugibwa pulisiti eyagala kabaka Katonda n'atunatuna n'agamba naye bano abaana kambaleetera omusajja enjasa biggu kubanga ensi ezaali zibeetolodde zonna zaalina bakabaka n'agamba bw'ati kaakati bano abeetolodde Isirayiri kambaleetere kabaka nabo bwe balimulaba nga badduke n'agenda aleeta Sawulo Bayibuli egamba bw'eti Sawulo nga muwanvu abaaliwo ng'abawanvu nga bamukoma mu kifuba mu mabeere wano mu kabutobuto nga bwe bakoma ng'omusajja muwanvu akoma eri ng'afande Katongole ne bagamba bannaayo Bayibuli egamba nti nga musajja mulungi ng'alina amaaso amalungi nga muwanvu munene era Samwiri bwe yamufukako amafuta yabagamba si yoona abasinza obulungi abantu bonna ne bagamba awangaale ayisa abasajja kabaka Sawulo bonna ne basiima nga Sawulo bw'omutunulako agwana amaanyi ge gaali mu kikula kye ne Katonda n'amulonda lwekyo naye Sawulo bye yakola byonna kati ate wulira Katonda ki kye yakola ekyo jja kisanga mu Samwiri ekisooka essula ya 10 kati mu ssuula ya 16 ng'ayuwako kabaka omulala amafuta yagenda ew'omwana eyali alina obunafu baali bamwerabidde n'omwerabira awaka ne taata we yagamba abaana baweddeyo bwe babagamba wano wenzize weewali kabaka bamanyirawo maama nnyabo ono Eriyaabu jeno kubanga yali jeno mu magye n'alyoka avaayo bw'ati ne bagamba bannange yenna ng'alinganga akire ono wa His Excellency Kyagulanyi oba nga gundi ono omusajja kyuma kya Yesu bw'oba tomanyi kyuma kya Yesu kubira Simewo nsi obugamukubuulire yamukwata bw'ati kati olubwamba ne yeeripa ku mukono guno gundi ne yeeripa ku guno gundi ne yeeripa ku guno omusajja n'abatwala kyuma kya Yesu n'abatwala poliisi n'ejja bannaye musajja wa kabaka ova mu munone poliisi n'emutwala omusajja nga muwanvu wati Eriyaabu yajja ne bagamba ono bannange yono kyuma kya Yesu Katonda n'agamba nedda oli ow'ekiwago yanjiye saagala oyo bonna ne bayitawo 10 na bameka ne bagamba baweddeyo ne taata n'agamba baweddeyo abaana bange yali alina akaana ke yazaala mu bukadde kaali kanafu n'obunafu bwako okumanya baali tebakabala kaalina ku ttale Katonda yekka ye yakajjukira ne yali afukako amafuta yagamba yono bannange Eriyaabu Mukama n'amugamba togeza n'oyo noona amafuta gange si yoyo ne baleeta oluvannyuma ennyo n'agamba
kale nina ya yes waliyo akalala naye ate era teka kutawanya kirabika we bakutumye si we wano waliwo ennyumba endala gye bakutumye musi yange abange baweddeyo kubaka kati kali akaana akalala akaliyo akalunda endiga kaana kaliyeyo Samwiri namugamba ko musooke mukaleete namugamba totawanya kaana kali wano tekasobola kale nawe atereka kwonoona mafuta namugamba nkugambye sooka muleete omwana oyo ne badduka ne bakanoonya oba kalundidde gindi zino essaawa kuzanywera essaawa kati amazzi gali gindi eno okay kakati kola bwoti kuba kati amazzi wano waliwo ebitundu byewo Matete kiri Matete atera kunywesa Matete erugusulu yavuddeyo kati alisiza rugusulu kubanga yewali ebisagazi naye anyweresa Matete mu mukime Matete ne bamukima olwatuuka bwe bati Katonda namugamba yoyo ku luno yalonde yali alabikanga omunafu ye yafuga Isirayiri mu bunafu bw'osobola okujjamu muyinza okubaamu ekiri mu bunafu bwe yali ali determined ku ndiga za kitaawe lwe yakola statement yagamba bw'ati nali sina kye nnyinza kugamba taata ng'empologoma etutte endiga ye nali sina kye nsobola kumugamba olumu nali nfiiridde mu nnyanja twagenda ne tuwuga tuyina ebidomola okita n'ogira bwoti empewo n'ekifuuyirira bweti bagiyita akasango ko kafuuyirira kaddeeri bannaye ngenda okukola bweti ng'ekidomola kigenze wawanvu ne ŋŋamba nze okudde waka nga siina kidomola ngenda kinona ne ndyoka mpuga n'enkima ekidomola waayi taata nzise abantu bakwata eryato ne badduka ne bajja ne bankima mu nnyanja awo ne baŋŋamba mwana gwe ogenda kufa baakomawo nga bampalula nga mbagamba nze sinza kuddaka nga siina kidomola bamala kunzijayo ne bavuga eryato ne banona ekidomola kya Fande Katongole nali siva ku mazzi nga situtte ekidomola kya taata waka wakiri bamutwalira omulambo akakasenti mukambo negamba sijja kuddayo Dawudi yagamba sisobola kudda waka ng'endiga bagiridde wakiri nze bandye asanga endiga ze nga ziwera nga nze bandidde obwo bwali bujulizi wakati mu bo bwe baali bayita obunafu yagenda okutuuka ku Goliyasi nga alina obukakafu nti yasobola okutta empologoma olwaliro mbadde mbuulira ku Prayer Warriors embagambye waliwo ekiseera we kituuka ng'okulonda kuwedde ne bagamba bwe bati kati tuyagala kansala w'abalema tuyagala MP w'abalema nga gwe omulamu wooli oyina ebitabo byo oli mugezi nnyo omanyi polisizi naye baagala mulema ssebo ate n'abalema balondayo oli munnaabwe omugongo bavuddala si kuleeta kana akantuntu mbw ati munaye ndi mulema neetema wano baagala mulema ajja n'okuba kampeyini nga atambulira ku ttaka bwati obunafu bwe kati gemaanyi MP Honorable naye atuuse bannange mweyongereyo Honorable atuuse omulema ye mugenyi omukulu kakati ate gwe togenda ku General Masuuti olw'okuba olina ziddiguli zo bakuleete bagambe kakati bannange abalema basazeewo okulonda Profesa Tango Odoyi tatuula mu balema newakubadde alina ekiwala bannange ekiwalata si bulema kakati mumuli mugamba ndi mulema siri mulema ekiwalata si bulema totwala kiwalata mbukulu okubanga oli profesa wake profesa eyasomesa Makerere akiikirira abalema baagala mulema obulema bwo buyinza okufuukira ekintu busobola okufuukira ekintu ekinene okutya kwaffe kwe tutyamu Museveni ogenda ku street twekuŋŋaanye nga tuli bangi mu kutya okutya kwaffe kubeera amaanyi gaffe tuyiike Kampala awo tusooke tumuggyeko Seggirinya tukime Museveni entebe bw'oba ova entebe oyitira kigo tumuleke ekigo Museveni tumuleke ekigo tutwale Seggirinya kisoboka wakati mu kutya kwaffe wakati mu kulemererwa kwaffe mu kutya kwaffe tujje bangi Abaganda bagamba bwe bati obusajja obutono bulwanira mu Kampala si musanja obusajja obutono bulwanira mu Kampala ne bumala buyiikaawo mu Kampala bwe buti bannange Seggirinya tusobola omugjayo nga 5 ng'ate n'omulamuzi mu kkooti tatuddeemu ayite mu ddirisa omulamuzi ayite mu ddirisa banaye abantu abo nga batujooze mutemugenda kujjako gavumenti mugende kunonayo Seggirinya waffe Seggirinya yakola ki Museveni atukubye bomu nga ye waali Museveni atukubye bomu kati ayagala obuwumbi 47
mukutukuba bomu nga tumaze okufiirwa abantu gundi abantu baffe kati olw'okutukuba bomu ayagala obuwumbi 47 mu kikaaga mukitegedde kati bino tewali muntu agenda kubidisikasinga e Uganda bagenda gamba banaye twali tubadde ne ba IGP naye okyolaba omulaba dduka okyolaba yakuziza abantu bali bonna ASP abadde ku kopolo kati ASP kakati nze lero ASP kyafuuse kyajjenjero NUP munkuze nve wano sebo oli abadde kopolo kati ASP superintendent of police kati ono abadde ku private aze ku assistant of police kakati ono abadde ku gundi ate naye akuza kati bye bagenda okudisikasinga okulaga okyola nenanga nti no bakola naye budget Museveni gye yatutte yonna ne mutabani we amanya agatuula mu gundi gakoze budget nga yaabwe ekyo togenda kukiwulira ku bukedde naye mwe bannayuganda lwaki temuzira bukedde bannange mukunga abantu bazire bukedde mujagamba gwe lwakuba wavaayo gy'obadde olya ku luli bwe wali omanyi ku luli bagenda ne batugala ku nsonga za Semakookiro muganda wange kakati mugamba kakati gwe yagala bagigale bannayuganda lwaki temubonereza bukedde naye bannange muwonye nemba nga sikyali Uganda mbakubanga nkyakola mu New Vision nga ntegeera kati nga bwentegeera bwenti nandijokezza abantu abalyamu ensoolukwe abantu batuliddemu olukwe nga batudde mu office za government baganya okubuulira abantu ekituufu omuntu akunyumiza ADF n'agamba banaye Museveni atuyambye ku ADF kano kebadde tandise tukuba bomu ebadde egenda kutega bomu mu nnyanja ne Victoria ebimbe Victoria naye ate yeefuule Victoria kakati ate era babadde baagala okutega ne ku nsozi bo olusozi erubejjulemu lujja ekitundu kibikke wano kwegamba omuntu akunyumiza ADF Museveni gye yamugamba naye nga bannange tewaliyo ADF natandika obbagamba nti Museveni agenda bakuba bomu mwezi ki tusobola okukozesa obunafu waffe wulira baanoonya omuntu eyali asigaddeyo mu nnyumba ya Dawudi bambi bagenda okumusanga nga mulema oyo twamusomako amini mu nnyumba ya Sawulo Mefibosesi nga mulema kyaluma nnyo Dawudi n'agamba maama mu nnyumba ya kabaka wasigalayo mulema ate n'agamba mumuleeta aliire wano ku mmeeza yange waliwo ab'amagulu abiri abalamu abaasoma abataalirako ku mmeeza ya Dawudi omulema obunafu bwe ge gaali amaanyi ge n'amugamba gwe bakuteekenga wano oliira wendiira obunafu bwe ne mu bunafu bwe osobola okugyamu amaanyi bannange mu kutya kwaffe tusobola okuggyako Museveni awo nga tutya mbagambye abasajja abaganda baali bagezi bagamba obusajja obutono bulwanira mu Kampala ate kasito wamba Kampala gukola bwoti tulwane nga tugende tugobe omuntu mu gundi mu Radio Uganda tugambe kasito oyogera nti kasito wamba Radio Uganda temugira banga teina makulu Radio Uganda ajogererako yabanyiniyo ajogererako yabawambye eggwanga gwe kasito okyusa n'ogamba naawo buli wolaba Museveni mu mukwate kiweddi aba SFC bamukuleetera nkugambye bakunyumiza mbu mu biseera by'obote simanyi n'amini simanyi Lumu simanyi Lwanga simanyi ani abo bonna abafuga eggwanga Lwanga kwali lule simanyi Binayisa ng'okuyita ku Bank of ku Radio Uganda n'osigaza omutwe ebintu bye bawamba bibeera bitono kisaabu kya nnyonyi n'ogamba tewabaawo egwa wano egwa ngenda gikuba ejjinja gwe ne bwoba toyina gundi eyo ennyonyi mu bbanga n'ogikuba ejjinja eyaka ejjinja lyokka bagamba maama bannanga abaana bajjewo emmundu kumbe mugikubye ejjinja ne mugamba ennyonyi wano tewali nnyonyi ku Gwantebe mwenna kati mugende mukozese Kenya kakati ate ne Radio Uganda mugiwambe eyo bwe mugiwamba nga mugiwa Sky Soldier nga Sky Soldier atula mu studio aya kakati kiwedde
buli alaba Museveni guti mubaleete wano babaleeta babasibye. Ebyo ebintu byangu nnyo lwakuba tulowooza nti okuwamba eggwanga naye bannaye tetusobola kujjako Museveni mu bantu mmwe tutandikire ku Ssegirinya kale tutandikire ku basawo twegatte ku basawo street fight tugende Museveni atusuulemu emiduli 10 nga gye gisembayo kale naye ate okutusuulamu 10 kijja kuva ku bunafu bwaffe nga tuzze batono bwe tuba abangi tusobola okujjako Museveni nga tatuseemu muntu kubanga naye abeera yeerwanako kituufu naye bwe mujja mu bungi abatalina bwe yeerwanako omusajja tayinza batunuzaamu mundu nga muli miliyoni 2 atya agote mumunyega mumuleka temudda kwagudde mweyongera kweli omusajja mumukwate mulabe kimwe mwekamba buli tusobola okujjako Museveni naye lwaki tetuguma emitima obunafu bwaffe lwaki tetubufuula amaanyi abasajja baddidde amaanyi gaabwe ne bagakozesa okutuzikiriza ba Museveni baddidde amaanyi gaabwe ekitiibwa kye twabawa amaanyi ga Museveni gaali mu respect Museveni n'omwogerako ekibyawaka oyinza okulya emmere nkugambye twatoloka abaana baatoloka ku ssomero mu mwaka gwa 2001 yali agenda 25 awo 2 nga tuyingira ekisanja kya 25 kya 25 tuyingira 26 ekyo ekisanja kampeyini ezo yali ayina rale ekakiri abaana ne badduka ku ssomero ne bagenda ku rale Sebagala agenda okutuukanga essomero kkalu n'agamba kale n'atuyita n'awandiika ffe abaaliwo bw'amala otuwandiika n'agamba ne bakomawo bonna ne bakomawo ab'ekisula agenda okulaba essomero lijjudde abaana n'akuba paleedi mwenna mujje wano gwe nsoma yadde eno kati abadde eno mwenna n'abagamba naye mmwe kambabuulire mbasonyiye lwa kintu eki mbadde ngenda bakuba ate mbagobe mu ddene wammwe naye mwabadde kulaale y'omwagalwa w'abangi Yoweri Kaguta Museveni ago ge gali amaanyi ga Museveni ne yeebaza abaana okutoloka ku ssomero n'abagamba mwebale kutoloka genda kumubugiriza omusajja nga yatuyamba eruweero wano naye kati takyasobola kyogera awo we wali amaanyi ge akozesezza amaanyi ge okutujooga okutuzikiriza okutubba His Excellency yagambye bw'ati omubbi omuyekera kitegeeza kubba kutta na kuzikiriza Bayibuli bwegamba naye bannange His Excellency oba asoma Bayibuli olunaku emirundi emeka tayogera n'atakwotinga Bayibuli ate ne Sky Soldier yabitandise Sky Soldier ku Bayibuli kati ate nazzeeyo buto ndi mu kusoma Sky Soldier tajja kunsinga history ansinge ne Bayibuli never omwana buli lwayogera n'akwotinga Bayibuli kakati nange nazzeeyo nagitandise buto biri byaweddewo nagizeeyo buto Bayibuli ku lubereberye His Excellency yagambye bw'ati omuyekera abeera yajja kubba kutta na kuzikiriza ebyo byennyini Museveni byakoze yabba Jjinja yenna n'amumalawo n'azikiriza industry zonna n'azibba n'azitwala n'azikiriza Jjinja n'asigalawo nga talina kyali omubbi tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza kati ali kubasoga kyabakola kati omusoga yasigazaawo ekintu eki ng'omwagaza emirembe ekikaado oba chapati abantu abalina industry eyo nga bagibuuza industrial city in East Africa, the largest industrial city. N'ababba n'abatta ate n'abazikiriza Busoga tekyaliwo. Mmwe bannange bwe tutasituka gwe wulira gwaliwa era bannange mmwe abali e Uganda anti muganya okusituka katubalinde omwaka ogujja nga balinyisiza gundi ate ffe tusindike sente zaffe bazisale nedda ssebo tetukyaddamu zibasindikira kati Ebeni ne nnyina be bamanyi tewakyali bwe baba tebasobodde kutambula 001 ye waali bannaye bannange lwaki tetugenda ne tujjako Museveni omusajja atusse ate tumusasula okutukuba bomu omusajja atubye ne ssente kati budget atubuulirirawo nga
eri gye baayisa tennaba kuggwaawo naye atulaalise ejja gitulaalise kati nkugambye eno budget bagi implementinga mu gwa 7 si mu gwa 7 nga lumu si bwe bityo anti sinza ategeere nnyo yatandika okukola mu gwa 7 nga lumu ekozeeko emyezi emeka kakati ate atugamba ejja eno yo tekyagibala tetukutteeyo kakati atulaalikiddewo nti ate bigenda kuba bibi nnyo okusinga bino kati mwe ababadde bakaaba omusolo muwedde addidde amaanyi ge n'agatujogesa nga naawe bw'oddidde Bible and Politics nga naawe bw'oddidde amaanyi go sibo n'oyimirira ku maanyi ku kintu Mukama kye yakuwa w'oyina amaanyi n'oyimirira ku ekyo okuzikirira era gw'oyimiridde ku ekyo Katonda kye yakuwa ne weekola ekintu ne weeyonoonesa n'okamala bukamazi kuba gwe muwala asinga ku kyalo kati olw'okubanga bw'otambula bw'oti buli muntu agamba maama alina okugenda agenda alina okugenda agenda kati gwe n'oyimirira ku ekyo buli ajja alina okugenda agenda kati Katonda yakuwa effiga omuweereze bagambe maama oli omuwala omulokole bannange Mukama yeebale wabula kati gwoddidde effiga gye baakuwa mwakwata luyimba lwa zamba kikanka kwegamba n'okikankanya n'oyimirira ku ekyo gwe yalirigize ku ekyo n'oweereza nedda tuweereze gira tuweereze nedda kikankane gwoddidde ekintu Mukama kye yakuwa kw'oyimiridde okuzikiriza banno oli kutugabane gundi agabaneko bagenda okwesanga abalenzi 7 bonna HIV nankani kiki nagundi odidde obusente Mukama bwe yakuwa ng'okyali mwana muto wakati ono bwagenda ono nakoma ono n'omukima oli n'omuleeta Mukama yakuwa akasente okatandikireko mu myaka emito ogenda oweza ana nga nawe nze nnyina sina wensula sina nnyumba naye gwe Mukama akuwadde ssente ku myaka 26 naye kyobakola kabanda wa NRM Mukama yakayambako kagenda kusitukira mu jjajja waako Nalweyiso akakana kagenda kuzikirira kazikiriza Nalweyiso oba kakana katandika katya Nalweyiso jeno neba ne buli muntu alina amaanyi ge kati otobaani kabanda MP wa muwekawa Kasambya yebba wa Nalweyiso temukimanyi ekyo nkyogera with authority atenze bwe njogera ekyo genda obuze n'abakoba omubuuze n'abakoba ono mwana n'abakoba yagambye sigenda ku ballot ng'oyo mwana naye waali n'abakoba abantu basinga okutya Uganda nze ne Joyce baagala tagambye Joyce baagala ye bw'aba avuddewo nsobola okugenda ku ballot naye ate n'akaakaana oyo n'abakoba byenjogerako abimanyi n'abakoba njagala oveeyo olunaku lumu oyogere mu mizindaalo wakati nti byenjogera tobimanyi kola olwojja otegeera mbikuleetere mbiteeke awaka ku lubalaza anasooka okufuluma ebweru yajja obbisangawo yajja obbisooka akugambe maama ate bino biki maama jangu olabe ono siggwe mukazi gwe n'abakoba yagambye Museveni naye lwaki temuva mu kalulu k'emitiyana nedda akalulu ako mukagendemu n'abakoba kati nkugambye kabanda Nalweyiso jjono nkimanyi Nalweyiso jjono naye njagala yeegaane anti alina eddoboozi de nansinga eddoboozi njagala yeegaane abantu Katonda abawadde ebintu byabawadde ate ne mubiyimirako kuzikirira na kuzikiriza balala Mukama kyakuwadde kikozese kumuweereza kati eri agamba bannange omwana ayisizaamu Nalweyiso amaaso ye Nalweyiso lwaki teyeerespectinga gw'olaba ne Lweyiso ne Kabanda bakwatagana nkugambye agamalala gw'olaba Kabanda gayina Abaganda bagamba ekiyinula ennyana kiva mu Nalweyiso akakaana kajooga katambula kakuba abantu Abaganda bagamba ekibojjera ku lwazi kyesiga Nalweyiso naye mwe temumanyi ngero ekibojjera ku lwazi kyesiga Nalweyiso bagamba bwe bati ekiyinula ennyana ogitwala ku ttale n'ogifunira ekisagazi ekinene ng'ennyana erya ekisagazi kito budde bwakumakya kiweweevu sigamba nti kuliko amajimbi ennyana n'egaana okkirya waayi Nalweyiso ne Kabanda nga batujoozi
juzi full figure yayombako awo nalwayisa otujoga inze advisor ne munjoga bwe mutyo lwaki tebakujoga gwe Kabanda akira kumacha kunaabira maaso ku Bobi Wine naavuma His Excellency Kyagulanyi naavuma olowooza lwaki ekibojjera ku lwazi kyesiganna lweyiso njagala beegaane mu kasale yo mukabawe mubagambe mutabani wa Katongole yenya kyogedde enamba yange eri +974 33 93 96 39 bankubire mukama bawo omukisa mukama kye yakuwa kiyimirireko kumuweereza so sikuzikiriza banno nawe kwezikiriza ate mu maanyi g'oyina ne mu bunafu bw'oyina osobola okujjamu amaanyi ne gakutwala ku step endala ngina nentwawo ne ngamba mukama singa bino ebintu nabimanya bukyali singa wabinsomesa bukyali saali bonyebonye bwenti maybe 7 nandi muggyeko nga nkyali Uganda ne mama we nabeere Uganda nga bankwata obwongo bwonna era mukama yeebale nga kuntwala kunteeka wala nabo nendyoka mbalaba nendaba ababbi nendaba nga batega bbomu nembawulira nga bateesa omanyi bw'oba oli kumpi tobawulira ab'Entebbe tebawulira nga Museveni ateesa obbatta ab'Ekayunga tebawulidde nga ye bannaye njagala omuntu anzitire Kalangwa kasitayo ky'ennyumba Ekayunga ennyumba egi oba omusiri gw'ebikajjo oba teyo omuntu mwemukere abo abantu be batta Sserubogo ne tusirika ne bagamba mbu no Sserubogo yeetuga kati omulambo okuddamu okugwa Ekayunga gwe mulaba nga temutegedde gundi oba ne bawenta obutwa ente ne zifa mu kime Kalangwa kakati obunafu bwo bulimu amaanyi ate obunafu obuyinza okuyisa awantu ate n'ekyo Katonda kyakuwa ekyamaanyi nkugambye Sawulo yali obwakabaka lwankula Sawulo yali nga ne Katonda ayagala akakase banneyi baba Isirayiri nti alina omusajja enwaŋŋuli Bayibuli gamba nti abalala bonna nga bamukoma mu kifuba ekyo ky'olina kikozese kuweereza Mukama oyina amaaso gonna gatambula mu kiwanga ne gabanga gagenda okugwa kakati aga amaaso gwe gakozese bakugoberera omutwale mu kyaki omugambe bulaza jangu tugende mu kyaki atuuleyo omwezi gumu ojja genda okulaba nga takyakugamba biri ng'ekigambo kyamutomera kakati nga yakyuka ogende okima abalala gutufaayo ekyo Mukama kye yakuwa ky'oba obuuliza enjiri tokkiriza tobakkiriza kukukwatako gwe basombe oligenda okutuuka mu kyaki nga bonna bajja bagoberera gwe kati bali mu kyaki baweereza n'okuwasa baawasa Katonda akuteekewo ng'akamasuke enjiri teba ya bigambo byokka nga gwe tomanyi okusoma Bayibuli naye oyina ebbina lyo otambula bwoti ne bijja ne bisibira mu kyaki okigamba beerawo nnindeko kigenda okuwulira nga bakigamba ekigambo kigamba ekitegeeza bannange Geyeena gyeri n'eggulu gyeriri nze ndokose kigenda kisiimuuka mpola nga biri abivaako gwoba obuulidde enjiri oba obuulidde enjiri Mukama bawo omukisa Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero nkwebaziza olw'abatukuvu bo bano Mukama weebale kuba otuwadde ekigambo ekiramu Mukama waliwo bwe tulabanga ffenna twerabamu bunafu bwokka naye Mukama ne twerabira nti waliwo abalema we batuuka ne bagamba buli mulamu tuviire balina akatale k'abalema be babboosi ssebo omusanga atudde mu ngoye bw'ati abalamu bayimba engatto 10 maama toyitawo 5 7 5 boosi ali wali bwe mumala okukutula ebbeeyi nga omulema akwata ezize ng'ateekamu wano bw'ati ng'asaanikirako nga balamu bayimba maama toyitawo maama togenda maama bw'okola bw'oti maama akatambula maama leegingi kasanvu muzeeyi yigira bw'oti abalema advantage nkugambye awo bwe bajja okukwata ne bagamba naye abakolera muno be baani abalamu badduka akakatale k'abalema gwe genda otekewo omudaala nga toli mulema naye genda otekewo omudaala awo nga toli mulema olabe ssebo n'obunafu waliwo we butuuka ne bukuyisa awantu omulema wa NRM eyakuba oluyimba lwa NRM poliisi yamugoba bugobi ku luguudo n'akaaba amaziga
banaye nyina omwana n'omukazi ne mugamba gwe oyimba ennyimba za NRM. Abantu ne bagamba maama akalema ka NRM tukasonyiwe kaafuna ssente mu lockdown. Amagundi amaredio ne gakakyalira, ab'ebweru ne baweereza, abaavu ne bakawa, abanaku ne bakawa. Kalema obunafu bwe n'abuyimirirako ate okufuuka omuzibu. N'agamba mumponyeza ate kakati okugenda ku kkubo era nataddewo wano edduuka kakati atundira waka. Bw'awulira asomagiranga ggalawo nsaba nno eno saa bw'awulira asomagiranga ggalawo nga yeebaka. Butumu gwamu nga ggulawo ng'atunda. Si bye biri ebyokugenda ate agenda wali mu sipiti ava nno wamasanafu lugala ajja kukola nedda ebyo byoggwawo. Obunafu bwe waliwo we buyinza okubeera amaanyi samuwe. Naye mmwe mulowooza okutya kwaffe kwe tutya Museveni lwaki tetugendayo nga tumutya, tugende nga tumutya naye nga tuli bangi kale tugendere mu kutya. Abaganda batugamba bwe bati omwana yali ne taata we ekisolo ne kibasanga ekiro. K'ekisolo lwaki mutambula ekiro? Taata n'akankana n'afuka mu mpale. Empale ne zitoba omwana n'agamba ekisolo taata bw'atuuka ku eyo guleedi obeera owedde. Mbu n'empologoma n'edduka n'egamba omusajja olaba afuse mu mpale kati amaze. Mbu n'empologoma n'edduka ne batambula ne bagenda eka nga balamu. Mu bunafu bw'osobola okugyamu amaanyi agagoba empologoma. Naye omwana yasigala yagamba taata yagize empale bannange. Naye nga ye empologoma bagiyiseeko. Naye mulowooza abantu mwe tetusobola kuggyako Museveni? Mbabuuze. Wamma Mukama tetusobola kuggyako Museveni? Mukama tuwa amaanyi, tuggula obwongo, tuggula amagezi. Mukama tuwe strategy. Mukama lwaki Isirayiri etya abaana ba Anaki? Lwaki Isirayiri etya abanefiri? Lwaki Isirayiri y'omulembe guno etidde okugenda okugyawo abanefiri? Ate abanefiri si bangi. Bayibuli egamba bweti nti Isirayiri yali alina 10,000 abalwanyi. 10,000 bonna babakomoza amayinja. 10,000. Wabula Mukama kiri Uganda mama nyabo. Uganda etidde omunefiri. Naye Mukama tukuŋŋaanye. Kiro kimu nga tewali WhatsApp group, tewali Facebook, tewali Twitter, tewali social media yonna. Isirayiri yakuŋŋaana ekiro obudde okukya nga bonna bavudde mu Misiri. Tebalina WhatsApp. Bayibuli yali kitaddewo nti bakola zi WhatsApp group bonna ne bagenda. Bonna obudde okukya nga tewali. Bayibuli tetugambako nti waliwo Omuyisirayiri yasigala e Misiri. Bakozesa ki? Tetusobola kikozesa ffenna ne tukuŋŋaana olunaku lumu ne tuyiika e Kampala. Obusajja obutono bulwanira Kampala. Webale Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Nsabidde abalwadde bonna, nsabidde abanyigirizibwa. Mukama atugenda mu nnaku nkulu waliwo atannaba kufuna kantu. Abaana be tebannawunyirwa ku vvumbe baliwulira eruwa mulirwana. Taata ate mu kifo ky'okunnyonnyola abaana yakambuwadde bukambuwazi. Mugendayo mutya? Muzannyireyo bulijjo. Lwaki munswaza? Munswaza wano? Temwalidde ebijanjaalo. Naye nga lwaki abaana bali ebijanjaalo Mukama? Eyo famire nayo gisisinkane. Wabeerewo ekibatomera. Mukama nange leero kambuulireko ku njiri y'ekansanga. Mukama abatomeze ekintu bantu mmwe nammwe mulyo. Nammwe muwunyirwe ku vvumbe erya ddala awaka. Mulinnya lya Yesu eyo enjiri ebeera gundi kansanga. Olwaleero eyiseeko wano lwakuba Krisimansi. Nze wange beekolera ne balya. Si Katonda kukola kintu. Naye akoolumu aka Krisimansi Mukama abakolereyo ekintu. Mu linnya lya Yesu. Mukama abafiiriddwa banyiga emitima. Abalwadde bajjanjabe. Mu linnya lya Yesu. Atasobola kuyitawo muyiseewo nga bwe wayisaawo famire ya Luti. Omuliro gwokya Sodoma ne Gomora. Luti ne famire ye baawona. Kubanga Mukama yabasomosa. Abantu nga bafa COVID tojja kufa COVID. Nga COVID akunta ng'ebizibu biyita tebijja kutuukako mu linnya lya Yesu. Kitiibwa ne tubikuddiza Mukama. Amiina. Aliyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange okulokoka. Mukama ndokose mu linnya lya Yesu. Amiina.
Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Sigadde nze SP Asiimwe Wire. I sign out.